Atumatu ye omukulu Frank Gashumba agobedwa Muhoozi Kainerugaba mukifo kyali yamuwa ensonga za Gashumba zeyongedde okwata wansi ne waggulu ku PROJOURN media tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda era nga bulijjo nagamba nsonga ziba za mawulire naye okujjukizaamuko Haji Mukisa yewayo okubanga akwasaganya niza ensonga eziba ziganye era matumwetanire musindikire ka WhatsApp message gwali e Jordan Ekta Oman Uganda Dubai yona josinzira atumwetera nenkwebaza okubanga kumukutu kwali atumwetu chadachi ye omukulu Frank Gashumba byasiba byebikutuka oluva nyumate olwo omukulu Muhoozi okubanga yamugobye ku kifo kye yali yamuwa atena kisamu omulala Gashumba ono esa wazino ngagezako okubatolinga ensonga za muwala we Shira Gashumba atematu ngagezako kutasa embeera nga bwe yali mu audio eyalikinga atematu chadachi ensonga mukulu ono zeyongedde omutabukako oluvanyuma olwa Muhoozi oba muyite advisor on special operations okuvaayo na dropping a political commentator no Frank Gashumba mukibayise MK movement shake up era nga kigambibwa kuba nti Muhoozi yavuddeyo na nyonyola na gamba nti I'm happy to announce that Mr. Andrew Mwenda is the official spokesperson for the MK Army movement. Ngozobulira eranga all our statements will go through his office. Nti yenga ye alonze omukulu Andrew Mwenda okubanga te yali mitambo is a communication zi obaye mwogezi obaye seka mwaisawa zino wa MK movement zi chifo ate Gashumba che yaliko edanga ne mabiga kawo bali balonda Gashumba okubera ngate yakulire chifo kino ngera ye chief strategist yenga ate sawa zino tebaze mumo wa update ku kifo chiche ba muzizako na yenga zensonga iranga bebo abavandimwe era byebye byabwe bibakola byebye basiba bekola na ye Gashumba ye ajja kwejusa olunaku lyatandika okutyobola family eyomukulu Bobi Wine kotade ne omukulu nga yenga ye kutyobola Bobi Wine ngate bambi taina che yamukola ajja kungula byonna byasiga iranga yembera esawa zino omukulu oyo jayitamu tewera bila mukisa atema Haji uyo ajja kuba kuyamba ku nsonga eziganye mu contactinge mu bwangune mbiro gwe aina ebirote bitakwatagana gwe aina ebintu ebikwebakako mwatu mu contactinge ajja kuyamba mu solvinge ensonga ezo likinga commentinga hero subscribinge ku PROJOURN media.